Munteka teka ya Lwaffe Lwaffe bauli lwakubiri olwaleero kampuni ezenjawulo okuva mu ggombolola ya mutwe etaano Kawempe be Bakiise Embuga okutuukiriza ennono eno n'obukadde obusobe mu bubiri omumyuka ogwokubiri owakatikkiro era omuwanika w'obwakabaka oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa bw'abadde abatikkula olwalo akubiriza abalina ebitongole ne Bannamakolero okukolagana n'abantu ab'okubagattako n'okubayamba okugaziya akatale k'ebyo bye bakola ng'obwakabaka. Bw'oba oyagala okunoonya munnamikago anaakola ebintu bibiri gy'oli nga bw'ona omuwa obuwagizi ajja kuwagira emirundi nga 10 eri abantu abakuwagira mu by'obusuubuzi byo jangu Buganda. Bw'oba oyagala abantu betanira ebintu byo by'okola n'emirimu gy'okola jangu Buganda. Oweekitiibwa Waggwa yeebazizza Bannamakolero bano abakiise Embuga olw'okufaayo okubaka ettoffaali lye bagatta ku nkulaakulana ya Buganda. Agamba nti kampuni nga zino bwe ziddiza Buganda ziba ziyambye abantu bangi Ssaabasajja batuusaako obuweereza. Ssaabasajja alina okulaba ng'abantu be bali mu mbeera esaanidde. Kyava akola emirimu omuli mu Enterimba, omuli obujjanjabi, omuli obyomusaayi, omuli ebyenjigiriza, abantu be babeere bulungi. Bwe mujja ne mukiika Embuga n'Oluwalo muba muzizza omuzigo eri obwakabaka. Kino nno kyongera okukkaatiriza ti mu Buganda buli muntu asobola okusinziira waali mu mbeera gy'alimu mu ebyo byakola n'assa ettoffaali kukulaakulanya obwakabaka. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya mutwe etaano Kawempe akulembeddemu kampuni zino ategeezezza nti baluubirira okwongera okusakira obwakabaka emikwano ne bannamikago bwongere okubukala buli wamu. Era nno twayagadde tubanjule butereevu ku Mbuga ya Ssaabasajja bamanyike balabe n'engeri ki gye bayinza okwataganamu n'ebitongole bya Ssaabasajja ebikwatagana n'emirimu gyabwe. Bannamikago Bakiise Embuga kubaddeko Antoinette Company Limited, Harris International, Hema Beverages, Nerio Alliance Construction Company. Tuyina essanyu nga Hema Beverages Limited okujja olwaleero wano Bulange naffe okuleeta olwalo Lwaffe. Guno si gwe mulundi ogusoose, buli mwaka tubadde tukikola era nga tukikola n'essanyu okulaba nga tukulaakulanya Obuganda. Tuli beetegefu nnyo bwe tunaaba nga tulinaomu emiyagayaga ekigenda gye tusumbuwa ne bwe tuba nga byeyongedde okugenda obulungi, si bwe tuli beetegefu nnyo okubeera nga tudduukirira oluwalo luno buli mwaka. Doreen Nakajiri, BBS Telefina, Agesigika. Bwetuva Embuga.